era nansuubiza obwenkanya era nsuubiza nti agenda kuteekawo obudde nga ye okwasaganya ensonga eno wadde ng'essaawa zino nnyinza okuba nga siri seefu nnyo kubanga ntambula ntunula tunula obulamu bwange tebweyagala essaawa zino okugamba mulimu okutiisibwatiisibwa kungi era ntambula neegendereza buli step yonna yonna kuba nkimanyi waliwo abantu abamu abagezaako okuntiisatiisa okuva obutavaayo kubuulira abantu mbeera gye mpitamu nga bwe naasirika omukulu ono minisita gwe nva okwangambya ebintu ebyo wabirabanga ng'osirika bisirisi lwaki okitegeera kubanga angambye nti kati leero it's you another time it will be your child oba muganda wo oba ani so kati nze sisobola kusirika leero nkwatibwa omukisa ne ntuuka ku minisita mwennyini nnyini era nansuubiza obwenkanya era nsuubiza nti agenda kuteekawo obudde nga ye okwasaganya ensonga eno wadde ng'essaawa zino nnyinza okuba nga siri seefu nnyo kubanga ntambula ntunula tunula obulamu bwange tebweyagala essaawa zino okugamba mulimu okutiisibwatiisibwa kungi naye minisita nkakasizza nti ensonga eno agenda kudiringa nayo era agenda kugikwasaganya mu bwenkanya era ntambula neegendereza buli step yonna yonna kuba nkimanyi waliwo abantu abamu abagezaako okuntiisatiisa okuva obutavaayo kubuulira abantu mbeera gye mpitamu nga nze wadde era naye akimbuuziza minisita nemugamba munnange simuddangamu naŋŋamba alyozeemu okwogera n'omwami nti nedda kwegamba balinga kati abankomeza ddala nti nneme kumulaba wabula nga bwe bigaana byonna tugenda kuba tugenda mu mateeka tewali kyabaawo kyonna era ng'embeera bwe mwagiraba bwe yali ekyawuse nti kati essaawa zino ndabyo minisita n'okubona ŋŋenda mpona mu mubiri kyekyokka kyokka ekyawuka naye nga tewannabeerawo bwenkanya right now tewali bwenkanya simanyi oba bazimanyi wabula tewali yankubidde ku ssimu tewali n'omu ate nga nabo bamaama naye bitegerekeka ebyo bibaawo nze nina enjovu teremererwa amasanga gaayo nze nsobola okwerwanirira wadde nga tewali yo muntu avuddeyo okugamba mu bayimbi agamba nti let me stand with you nfa mwana bwenkanya fakubeera nga nsobola okulaba omwana wange nga nsobola okumukuza kyenfa era bamaama abali ebyo mukitegeera you understand embeera eno kubanga seeba katulo mukitegeera nakufuna bwenkanya kubanga nakubwa waliwo abaagala nsirike embu tolina kubyogera biki but no bwe naasirika omukulu ono minisita gwe nva okwangambya ebintu ebyo wabirabanga ng'osirika bisirisi lwaki okitegeera kubanga angambye nti kati leero it's you another time it will be your child oba muganda wo oba ani so kati nze sisobola kusirika kubanga njogera mazima okitegeera naye njogera mazima era ngenda kusigala nga ngoogera ekitongole waliwo ekitongole ekiri ekyobwannakyewa kati essaawa zino ekyankwatiddemu okunnyambako okumpa that feeling of security ekyo nyinza obutakyogera kubanga saagala nnyo bamanye wendi njagala babeere awo mu bbanga nga tebamanyi oba gyendi oba siriiyo
Minisita ngambye ye bwanaagezaako okukwasaganya ensonga ku ssimu bw'amaliriza okubaako ne byakwasaganya then kati awo tujja kutuula. Halo. Radio Simba, halo. Mova wala. Oi. Akangwe nga David na YouTube msinga ama. Ye kanso che chikubyo msajja wange. Badde kwatibwa omukisa n'endaba minisita omukyala Sarah naye nga bw'omanyi jjo nabadde wano nesobola mulaba naye leero ne nkwatibwa omukisa ogumulaba era nenfuna essuubi nti ngenda kufuna obwenkanya kubanga ategedde ensonga zange era n'agamba agenda kugezaako okututuuza tufune entegeeragana naye nga bwe kirema kigenda kuba ng'ate kati ye agenda kuba akitwala wala yes agenda kwogera naye amale tufunire omuntu atutuuza twogere ensonga ezo tulabe the way forward wabula nti bwe kinaaba tekisobose ayinza okuba ng'agenda kuba ng'abyekwatiramu nga ye.